okuyita kikutwalira mwaka mulambo okujja gundi munegendereze nze wange ndi muntu wa mateeka nze wange nze afugayo tuli fena nja kukuba empi mu matama ago ngaasenze olina kuwulira bye nkugamba kati laba ono siba talina mpisa talina magezi ntudde mu ntebe nga nnyinimu nawe omwana mu maka nawe otudde mu ntebe okajjadde olaga ensi ndi tolina mpisa oli awo tisasalala kakati mama Kirabe mbayise nga njagala mbalabule njagala munegendereze be mutanegendereze ngenda bagoba nga bwe ngobye Joane n'esuubi nze wano ngenda kolagana n'oyo yekka amanyi bye njagala nze ndi musajja afuga mu makage bwe njogera tiwaba muntu mulala ayogera kati okuva n'olwaleero sagala kugamba nti mama Kirabo njagala kino sisobola era seetaaga kyogera gwe gwolina okundaba n'otunula gamba ono naalabika ayagala mmere n'ogireeta ku meeza nga sinakyogera omuntu bw'obeera ne munno n'obeera n'omwagalawo omuyiga kati njiga mu zino ennaku entonotono njiga ontegere biki byenjagala biki besaagala tuli fena okikuyambeko okuntu nomanya ono omusajja alabika alina gy'alaga yeetaaga mugololera satu ogigolole ogimpe nga sinakyatula nti njagala kungololera kenavamu ekigambo ninga amajagala mazzi gakunyanga gwe tonnakiraba nti ngeetaaga n'ogaleeta ggwe ago amatama ago nja kukuba empi mu matama ago otegere nti wano wange byenjogera mubitegeera kaakati okuva n'olwaleero ono mu ssomero mugjeemu olina n'omukisa nze sisomesa mwana muwala ekyo nakigaana ebyo bya kisiru gwe nkusomesezza okutuusa awo kuba nali nyina kyensuubira okufunamu gavumenti nekinsuuza simanyi mboli kato biki nga sirina kyakkola naye nituwa ndituuseeyo kaakati koma beera wano lya emmere gwe okuva n'olwaleero omwana ono mugulire emmere ogimuwenga mu budde kiki ekiraga nti otegedde okuva neddanedda omusajja bwe yayogeranga nga yina kyayagamba mukazi we omukyalo okulaga bbaawe nti ategedde yafukamiranga niyeebaza kati gwe njogera otudde owooza mbu otegedde kiki kyotegedde ndaga nti otegedde byenjogera munegendereze bagundi ago amatama ago njagaasa katono mama wafukamire goli otudde oyuguliza kuno okuyuguliza natononera empewo otegere byenjogera Amusa isawe saawa emu oje waka nkuwe sente sente sikyazeetaaga ate otya ekizibu kimaze otya nga sinakuwa sente nze nkimaze kati gwe kenyino ze waka noga ntwagala sente nengenda mu banka ne withdrawing sente nga zijjawo ku lulo kyokka bantu mi bank charges kati anegenda osasula bank charges ezo eyo tekikulumya mutwe withdrawing sente mu bank yagenda osasula bank charges ate nga sente zijjawo ku lulo kati okusasula bank charges onakunkaka nze nkwembe sirina sente ekizibu kyembadde neetaagisa sente nkimaze era gwamanyi ojja kumpa bank charges kati tulufula luyombo tunkaka kusasula bank charges sirina sente nange Musa bwana Musa yenkola sirina sente zingina kuwa kale kyobola ogenda kuwona bona ku kino ekyalo nga gwasabiriza buli kimu gakisabiriza zina wani abunabuna gwe obunabuna olwa bank charges olwokuba tuziyina gwe amagezi genkuwa naye mu bank osasula bank charges ne sente zo zizeeyo kale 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 sebo bank charges ngenda zesasulira wakakimanya nino zisasule naawe tolufula luyombo ate
kirabo mpaddeyo obudde bwange bwonna nkulwaniridde era nfuddeyo okulwanirira ng'omwana wa mwannyinaze kubanga oli musaayi gwange yensonga lwaki nfuddeyo nkulwanirire nga njagala ebiseera byo by'omu maaso bibeere birungi era bibe bitangaavu negwe omwana wa mwannyinange kennyini weegasse n'abalabe ne muncunya paka lwe munsibizza mu kkomera nembeera mu kkomera naye nga nnwanirira ggwe sente zange ez'omudduka ne zigenda 60,000 nazo nenziwaayo neera sitiru nnwanirira ggwe omuntu ogwo temukomye okwo n'otuuka n'okunnumiriza mu kkomera nti nakubba sente ze nabaddiza naye ku kyennwanyeeko kimala nkutadde mwana wa mwannyinaze omuti gutamakoola kankuteera ensi ekungunjulire era ensi egenda okukuba gonambuulira nze ne banga ajjukidde okwebikka ng'obudde bwakedde dda awoza bwensi egenda kungunjula egenda kukuba enansangawa egenda kunsangawa ye nga byaka alazeewa awoza mbusimanyi onnwanirira onnwanirirako okingaze kulaba okwange gwe weekiise mu kkuba ly'emikisa gyange ebyowooza mbu ensi egenda kunkuba nze ndaba nga genda okukuba ggwe kuba yakutandiseeko dda ate kino kijjukire poza olisenga wange nze nanaaba olweza ne kayayaana ne binoga kati byowooza mbusimanyi ensi egenda kunkuba ensi yo ngikulekedde mulina agalooto Ala? Ani ono? Mama Kefa? Nyoko? Kiki? Ani amuwadde obuyinza okutwala abaana bange mu maka ge? Ndowooza kigazi gwe olaba obusirusiru bw'oli. Abaana bagenze kati ontegeeza yabatutte dda. Lwaki tontegeeza nga tanabatwala? Ndowooza olaba obusiru bw'olina kyova olaba bulijjo nkuba obutategeera obwo. Kati nkuwadde eddakiika 5 nga abaana bange obakimye obakomye ewaka. Ntuuke ewaka nga tebali ojja kuntegeera. Idi, mbadde nzigewo kuwa sente z'ekkanzu. Wazifunye? Sente zo nazifunye. Awo kirungi zimpe. Ate kiki? Ji. Sente nga siziraba. Idi, sente ziriwa? Netandikadde okuterekera sente zo. Sente baba zimpa kati. Sente mbadde nzifunye. Sente banange ziriwa. Sente mbadde nzireetawo. Ne kati simanyi baziriwa. Musatani kozannya katemba. Si katemba, sente baba zimpa kati. Ne kati oba zigudde. Era mbadde nzijeewa mmwe kusasula. Musanza nina ebyokukola. Kyakazinguddeko mukubi. Idi lindako. Kyakazingizi. Tujja nnyo. Nkibijako omukali akasubi. Mukisa! Mapesa! Wamanyi obatwala batulugunya basigale wano. Tebalina gye balaga. Ojja kutwala baana ng'obba. Kwata kubira baana wange. Wesebe. Ojja kubira baana wange. Ojja kubira wange.
mukisa njagala oba ojjo kyonamira njagala oba ojjo ekitakulemerere kumira nkubuulira tonsonge kale buno oba twala bana batulugunya ngenda ku kati damu nkoneko nga lwaki olaba talina magezi nange tojja ng'ozungira wange bakubaana bange mugambe va wano bakubaana bange nakugamba okukuba olulala gwe nalababo olowooza ndi mugumba ngenda kufolowinga paka wabeewo kyonna ekibatuukako kati ngenda bakuba kikulumire ddala kale ogenda kufunamu embale gwe ogenda kufunamu obuzibu kubanga ngenda kukulondoola buli kyokola kyonna ngenda kukangavula ku luno ogenda kufunamu omuseera n'eddinisa nze nkubuulidde igwe byakatonda gwe mpozi onoonya nkwettire abaana balina eddembe lyabwe olina okukimanya oba tokimanyireyo kitegeere mbadde sirigenda nakubakuba naye kati kontandeko olugenzigezi mbuzimanye abaana eddembe kati kangene mbakube mbalinnyelinye kikulume igwe ate nakusuubiza gwe onoonyako mbale ojja zifuna kati ngenze bakuba igwe ojja kunfunamu obuzibu tukoze tutya omanyi fe engeri gyavudde ewasenga n'agenda eka kati fe tetudda waka fe tugende wasenga naye leero atuse tugende Senga wanje senga tena tulebe n'omugo munene bweguti era kati tugenda banange senga ewaka wetuddayo taata agenda kututta busi kati muyingire olwaliro njagala ndage byakatonda nti abaana teyasala bakubonyaabonya Doreen, sente siziraba. Sente uzimpadde oba sente tozimpadde? kibuuzo kikyombuuza
nakute sente nezikuwa nozisa musawo yo notambula nogenda nazo ate kati okomawo ombuuzi oba nakuwadde sente tegwe ssebo saagala buyaaye nange binsobedde ntuusa eri gyengenda ozisasula nga sente siziraba mu nsawo naye ngamba oba oyinza okuba nga tewazimpadde kyetegeeza tewandabye nga nkuwa sente sente wazimpadde naye anti nange simanyi gye ziri kati saakwadde sente nozirabako bulungi ntakuwadde sente noziteeka musawo yo notambula nogenda sente nange kati gwe ssebo nsaagala buyaaye era ennaku z'omwezi bwe zituuka zitwateeseza okwata sente zange nozinziriza saagala kumanya sente ngenda zisasulira bwerere kuba nange saagala manya sanzikuwadde sente wazimpadde naye anti nange mungevide mu nsawo siziraba tebinkwatako nze kikulu baze nga wawula sente nenzikuwa te kati onyumiza nkusimanyi zaabuze tebyoba binyumiza naawe tambula onviire genda nviira kugende viira viira komawo unzima ngu sente zaabuze sente ze nakuwadde nzanyira ku sente naawe olina magezi abaana bange baliwa nkukubidde essimu nenkugamba nti abaana bagenzi wasenga waabwe gyenva nimbagoba bakome wano tibanatuuka wano sinnabalaba tebannatuuka bwoba tonnabalaba wajjawa enkolagana wakati wo ne Mukisa enkolagana eti etya Mukisa asobola otya okujja mu maka gange n'akima abaana bange n'abatwala mu maka gagajjudde ekikolimo nga timulina nkolagana tolaba timulina nkolagana naye wamuŋŋaana era nemuvaako naye kyemmanyi nti abaana bavudde ku ssomero nga babagoba school fees nga nenjala ebaluma ne bagende wasenga waabwe basobole okufuna ekyokulya n'otunuulira ekikazi ekitaswala ebigambo ebyo ne bikuvaamu ng'otendamu wadde ensonyi abaana babagoba batya school fees gwe waŋŋamba omulembe guno gw'abakazi kwekolerera era abakazi beekolera tibakyasaba abasajja ssente era nze njagala kola neŋŋamba kale kola kati gwe omuntu akeera okumakya okukola abaana babagoba batya school fees ne batuuka n'okubulwa ekyokulya ne benjeera bakinoonye mu bantu beebweru nga sente ozirina ng'okola oli mukazi kiggwe nesenga waabwe naye mugwira gye bali gondaga abekika kyange oli wa kika kyange gondaga ni senga waabwe natali gwolina obandaga gwe kennyini gwe wamundaga bwe namukulaga era nikugamba kati si senga waabwe gwe lwaki okiremerako kati mpuliriza bulungi nze siri mwetegefu kubeera mu nju na mukazi atangasa mukazi atalina mugaso nti abaana oli waka ne batuuka n'okubagoba school fees nga wooli n'otazisasula oba okyangasa oba okyalina omugaso gyendi kati n'olwekyo sisobola kubeera namuntu atalina mugaso nkugobye gende wammwe nfune omukisa ogw'okusiga nze nju eno ndete omugole abeere mu nju muno ajja kuweererera abaana abafunire n'ekyokulya beeyagale gwe gende wammwe naye bannange fe tuliteesaako ddi nga abafumbo ne tutuula ne tuteesa naye buli we tufuna ekizibu nkugobye gende wammwe tulituusaawa ng'oteesa nani naawe gwe ng'oteesa nange gwe lunaku ki lwali olabye sitaani ng'atudde wali naye Katonda n'atuula wali ne bateesa ani sitaani ani Katonda gwe sitaani ate nkulaga nti sisobola kubeera mu nyumba na sitaani sisobola era sijja kubeera kati nkugobye gende wammwe nviire ogende gende wammwe nja kusabula eyo wajolage ngenda kugira ngoyeza abaana bange n'ebyange ntambule nkuviire engoye zo nez'abaana bo bwe wali ojja wano wajja nakaki bwe nali nkuleeta kiki kye wajja nakyo ebintu byonna by'ofunudde mu maka gano oyina birekamu byange gende wamme nga bwe wajja tambula ogende kati burasi yange ogitwalawa gende eri komawo kateni zange ziriwa bweru nazoozezza kazi ekibbi kino gende eri otwala eri obubbi bwo kikazi nekyagala n'okubba brush kigikukulire mu bigoye kigende nayo brush
kati gende wammwe ndeete kirabo ajja kuweererera abaana bange abafunire ekyokulya nveera genda. Mama, kansooke neetonde nsaba onsonyi okuba nti nkwetayirirako buli kadde naye sikikola lwakuba nti njagala nkikola lwa abantu bano batatwagaliza abaagala okutulemesa okuteeka endagaano y'omugenzi mu nkola. Ndowooza ekyo si kibi tukigumire. Kakati neyanzawe bali kuntegeera. Kakati kyembuuza maama, omukolo esayidi eno ewo oludda luno gutambula gutya? Kubanga nze wange buli kimu kiri bulungi, kiri mu giya ya waggulu nnyo ddala. Tewali buzibu buliwo olw'ensonga nti abantu nabategeeza beetegeka kati balinda ffeffekka, balinda lunaku lwokka linda mukolo kubanga gutuuka lunaku lwokka lwelindiddwa. Kakati obuzibu buliwo mu bantu abo bennyini buwategeza ku mukolo. Kakati ate mumuli abantu abatulwanisa okulemesa enteekateeka y'omugenzi okuteekebwa mu nkola. Abantu bali bana ekyo kyono nkikutegeezezza. Katugenda kukola tutya? Ekyokukola kakati ogenda bagamba oba kubakubira amasimu oba kubasisinkana obagamba omukolo twagusazizaamu twagongeddeyo. Kakati tukole ki ffe ate tugukole nga gwe abantu batonotono nga suka abantu bana ofuneyo abantu nga babiri ewuwo newange nga babiri, kale titusuka batano. Kale tukole omukolo gwaffe baligenda okimanya nga omukolo ffe twagumaze. Kale ngenda kikolako, ngenda bategeeza n'emikolo gisobole okugenda mu maaso. Era nange sirabawo buzibu kubanga kyetwagala kuteeka ndaganya mugenzi mu nkola, so si bungi bw'abantu kirimu obuzibu ekyo. Okay, kale maama neyanza nnyo webale okubanga ontegeera mangu. Kakati nsaba onzikirize ngende kubanga emikolo gimpuuba. Sikyebaka maama, nze gwolaba sikyebaka, ndowooza n'amaaso ogalaba gonna ganyuse lwa mukolo gumpuuba okamala. Kakati naye nga tulina kwekwasa Katonda kuba yakola buli ffe tiwayasobola tulemesa kubanga ekyalo kino kijonjo. Ffe tusinga okutegeera ffe tusinga okutegeera pakale waliwo abantu abagamba kale labaabo tebaliko byabuwangwa omukwatula atya nemuki nenazaala ne batuula mu ddiro limu. Kati nze nimanya nti bano ate bo basiru tebayina magezi wadde n'akatono, tebategeerera naye era siba nekyalo kijonjo. Abantu abali bategeera tuli abantu abo basatu ffekka lwakuba nti ate mwami Makasi ye naafa, kati nitusigala kwaba
babiri nze naawe babiri bokka abategeera kakati ffe bye tukola bibalema okutegeera kati tebalowooza bw ate ffe basiru be basiru namba emu bawumba tuutu bali abasembayo kale maama kangenda tekati emikolo gitubuubamu ewakisi kyebaka yempuuba katusabe gijja kuggwa n'amasati kati olabe gabyuse bwena lwamukolo mwana wange kirabo byakatonda ava wano nga ze tutegeeza nti ewuwe ebintu by'omukolo byo byateredde dda ng'era ze tugamba nti kalenda egenda ofuluma omwezi guno olunaku olw'omukaaga lube nga lwamyusiddwa Mama ujja manyi kalenda efuluma nga ya mwaka eno egenda kufuluma ku lulwo ng'eraga mbagayo nti yakulwa mukaaga bannange kaakati kyenjagala okukugamba ekirala saagala oddemu otambule odde wano odde wali ate firimu ogenda ozirabire mu bibanda nedda mwana wange eno wiiki yonna nkwagala mu kisenge nkufumbirire kacyayi omwo okunaaba omwo akamere omwo omukolo gugenda okutuuka ng'olunaku lwo lutuuse nga wenna kakola bwe kati kweganga otuukagana n'omukolo ne kati maama twogera kuno nakuli ku by'emikolo naye ani agenda okubeera metroni wange nga sinnamulonda metroni lwaki mwana wange abantu bonna simanyi abandibadde simanyi metroni simanyi mperekeze simanyi baani abo tebagenda kubeerako abo bonna balabe baffe tebatwagaliza maama bw'oyogera bw'otyo nkitegeera nkirabeera kubanga olaba ssenga wange yayagala okwesimba mu mukolo gwange kati olwa n'abebbali kati olw'abebbali bo bakola bati abo balabe naye bandekere ngenda obbaswaza mwanange kyovula nga nkwagala nnyo bya katonda agenda kumpasa ngenda mufumbirwa kibalume kwanza maye kibaluma balina bawala baabwe badibidde ku mpya kati kyekibaluma naye ngenda baswaza n'abawala abadibira ku mpya maye kigenda baluma bagenda kuddaawo nga bwawulya kibatuddemu naye bandekere bannange mwanange kyovula nga nkwagala nnyo kati ate ne kitaawo naye n'alaba nga gw'oyina amagezi mu baana be nalondayo kwe kulonda gwe mwanange njagala tubaswaze ofulume nga wenna odaalimba bwoti bandekere tamanyi mwala amakazi mwanange nkwagala lwekyo otegeera mukama katonda yakumpanga kirali oba okirali ate gw'ovaawo mbadde nina gyenva simanyi obadde oli awo otulumika ngamba lumika ngambaaga ki omanyi gwe nakuzuula mu maka muno oli mbega buli ekibaamu bwe kiti ng'odduka ogenda obigamba ssenga kati obuzibu ne buba luddawaawo obuzibu bwe bujjira mmwe kulemesa ndagano ya taata teekebwa mu nkola naye kino nkikugamba gw'omukolo gugenda beerawo naye gwaba abalondemu abakkiriziganya n'endagano y'omugenzi taata abatono ddala abo bokka abakkiriza endagano y'omugenzi taata oteekebwa mu nkola kati gw'ogwawa olemesa obukkiriza mbadde mwagamba siri mwana wa wano kati ate emikolo gyammwe ginkwatirako okyalina omukisa okulaga maama nti otuwagira obeera ku mukolo bwe kikulema togenda gubeerako kati nze sirina kyenjagaza mukolo gwammwe naaki n'ekimu yadde akatono n'ebintu byammwe saagala kumanya kati okulaga nti sirina kyenneetaaza bintu byammwe kagibe emikolo gyammwe kakibe ki kanzirayo ne gyenva kyova olaba ogenda ddibira nnyo ku lujja kuno nange mutoowo ŋŋenda kusooka ovaako lwa busiru bwo nze ndifumbirwa nga neeyagalidde ani atayagala Musa lwaki ddali ntomuwa sente ze Adija kimanyi ddoli nyamanja sente ze ne sente nange simanyi gizaalaga simanyi sente gizaalaga nezinoonya nje zimutwalira yaŋŋamba we nkusangirawo nankwambula ezo engato zo tekyeetaagisa ekyo okutwala engato zange kyetaagisa ekyo kuba sente zo nzinoonya
wenzifunia njazimuwa nze nno nkulabuddeko nga mukwano gwo kuba agenda okukola ekintu ky'otasuubira ky'otalabanga nako gwe mutegeeze gwe mugambe mbu sente zinoonya tusaa zonna nzifuna nzireeteyo wamu mumutegeeze sente njazimuwa Shamim, mbadde nsaba nkoleeko ku sente. Sente mmeka? Kakaaga pasita Bugembeke yayimbako oba ak'essente? Akakaaga ak'essente. Gwe wenna ayambadde empale empanvu n'engatto enjeru oyimirire ku nzo nsaba akakaaga. Mbadde manyi nti nze alina okujja gy'oli ne gwa gundi mpaayo akakaaga. Shamim, ate ekyokujja ne nkubula kakaaga tekitegeeza kunvuma na kunnangira. Ngamba oba olina oba tolina. Kale sirina. Okitegedde? Kakati senga ekiriwo okimanyi emikolo gya kirabo gyengedde. Emikolo gy'embaga gyengedde era mbu gyabalondemu abo bokka abakiriziganya n'endagaano y'omugenzi. Kyogamba mulamu asazeewo agende mu maaso n'okufumbiza omwana. Emikolo gigenda mu maaso era anzikatiriza naŋŋamba nga ze wesigenda gubaako. Kale baleke bagende mu maaso n'enteekateeka zaabwe. Senga okkiriza kirabo afumbirwe bakuwangudde muli n'opondooka. Nedda sipondoose naye waliwo engeri nnyingi omuntu z'ayinza okuttamu emmesi. Oyinza okugitega akamasu, omu ayinza okugiwuula omuggo, ate omundi ayinza okugitega obutwa, naye era efundikira efudde. Ate era bagamba obugonvu bw'olujegere ge maanyi gaalwo. Kakali nno senga nze wootandisa ezo enjogera sirina kyenkwasizaamu n'eki mbuze bubuzi kuba era sibitegedde. Gwe tofaayo kasita nze azikozesezza nzitegeera ate kyemmanyi nti naawe ogenda kuzitegeera. Katulinde. Suubi wangi mama banne tonnamaliza kwambala okolayo ki? Maliriza. Obudde bugenda yitawo wano mangu. Bannange bw'oyambalira mwaka mama nzize kakati njagala ogende mu kyalo ogambe jjajjaawo bategeke omukolo gwa kirabo tuguleeteeyo. Kakati mbagambe bategeke omukolo gwadde. Omukolo gwankya. Kale ngenda kumugamba ngenda gendayo mugamba. Kansubira tu transport omufuta. Mutereke bulungi takugulako. Mama sikyali myaka gisuula ssente. Kale ngenda kumugamba jjajja. Kale omundabira ye essaawa yonna tujja. Kale mama. Ebintu binsobedde wano siraba muntu n'omu aliwo omukolo bya Katonda yagutaddewa
tiwali kabonero konna kalaga nti n'omukolo gugenda kubeera wano. Bannange omukolo byakatonda yagutaddewa nomanyi omukolo tugunoonya. Omukolo tugunoonya nga tugunoonyezaawo. Kibuuzo kyekyo kyombuuza kikyo kyombuuza. Ngamba twandigezeeko ku kyaki baje basookedde balyoke bamale bajje wano. Kisoboka kubanga basookedde ku kyaki bamale badde wano eno olw'ensonga nti wanene wandibaddewo nga waliwo ekidaala ng'abantu bakuŋŋaanye wanene wonna nga n'emmere bali gifumba wali eri nankebeddeyo tiwali wadde n'akalaga sayini yonna eraga mbu emmere bagifumba. Wadde ne kawoowo emmere bagifumbiddewo bannange. Nga sina kyenkulira tiwali wadde kawoowo emmere tebagisiise kiki. Mwina kimuwulira mwina kawoko nakemuwulira. Abaana emmere baleka byakatonda bagifumbidde wala ne byakatonda asaaga. Omukolo gwo nina ogunoonya nina okubeerako nina okulya emmere y'omukolo. Kankutereeze tulabe omukolo bwe gutagende mu maaso. Kisanga kyekigaana akala kalinga akatuulamu eggi okannyonnyola birala nako liringa eri katuma ati kati ate gwe kola birala alinganga agamba nti oba endagaano y'omugenzi yagisinga amaanyi. ngamba kano kasuubi ako naye kati maama ogenda kukola otya suubi obutayona mukolo gwange tonnakimanya ekiro nakasindise dda mukyalo ne kagamba kagende kagambe jjajja waako ategeka omukolo gwo omukolo tugutwala mu kyalo. ate ebaye maama nze toggwayo kuba neewuunyiza nga kampaka gamba tekayinza kutusinga magezi okitegeera mba neewuunya naye mwana wange nkubuulire mu butuufu nkukuba ekifaananyi ndyoke nkiteeke ku WhatsApp simanyi Facebook social media yonna tutegeere kitegeera bannange maama banyabo kalabe konna kalinga maama waako olabye tereera gweri ndekamba kuba business leero luno social media tubayina ala onyumyeka maama sembera wano annange nkwagaliza buwanguzi bwokka nina tuleke bali abagenda bazunga mbu tugenze mu kyalo ate kutegeeza biki ffe wano tukole omukolo gwaffe gwe tulabe ate ekituyimiriza okitegeera ate amanyi kasuubi tekajja sobola biri tekalina simu nga kagijjawo akadakwako buli lwotalikwatagana na muntu mugezi osigalo era oli musiru okitegeera kyekikasumbuwa. Kakati Doreen tusembedde tunatero tuuka wetugenda kakati nga tetunatuuka njagala ombuulire ndi ntya waawabulamu nteredde awatateredde terezaawo ntuuke ku mukolo nga ndabika bulungi. Kale baaba neesiga kasita oli nange kewazze nange kimu kijja kubeera kiri kuba njagala ntuuke ku mukolo nga ddala yenze era omuntu nga tabuuza nti ate omugole aliwa neesiga nteredde bulungi kyendi mukukolako lwakuba nze naye waliwo nobadde nga bw'oyagala lwakuba wanimbyemu ate nti abaavu enviiri wasibye za musambo onolinga musambo gwe Tanzania nedda aba batonjerega zino enviiri ze ziriko nze bangamba enviiri zezi teziba ku misambo e Dar es Salaam gwe baba omanyi ebiri ku mulembe tobimanyi ate manyi naze na musambo kale tugende kiriya kati tusanyusa obbalako bassebo kale bannyabo era dde bassebo bannyabo mukuliko amakubo bassebo tugayisemu bannyabo tusanyusa obbalako bannyabo era dde bannyabo musulayo mutya bulungi bannyabo mukuliko amakubo bannyabo tugayiseemu bannyabo kale bannyabo
eradde basebo eradde bannyabo tugayisemu bannyabo sasobolako bannyabo eradde bannyabo tugayisemu bannyabo omwana ono kakati maama bagamba atalina mukamwana akola atya yeka mwana yekka kakati no naffe tituzze na mwogezi simanyi bakatumwa simanyi bani bona tetulina gwe tuleese si lwakuba mbu tetubalinawo ba tetusobola bafuna naye lwakuba twakanya ffenna oluuyi luno n'oluuyi olwammwe nti abantu abo mulimu abantu abatatwagaliza abatayagala kino kyetuliko kugenda mu maaso so buli kimu tugenda kikola ffeffe nnyini nga bwe tulabise tetufaayo oba aboogezi banoogera batya kubanga era aboogezi balina okukola ki balina okubaawo nabo katubawo ku mirimu bafune ebyokwogerako abantu boogera ne batuuka okuba nti ne bakasiru nabo bavayo ne bagegenya okulaba nti bavamu ebigambo boogere ekyo nno nakirabye gy'oli abalamu wano ku mukolo gwa Rema abantu bayogedde ebigambo ne boogera n'oweebuuza abantu kye bafa nga tekola ki twekitegeera omukolo ne bagusasanya ku social media buli wamu nga mukolo mwereere gukagukka kakati niwenjogerera Rema afunye omukisa kuba kati ffe tukoze omukolo guno gw'amaanyi gugenda menyawo omukolo gwe kati ekifo ku social media omukolo gwa Rema wegubadde kati ate guno wegugenda okudda guno gwe gugenda okudda munambeemu ffe tugenda okudda ku social media era bwe kiri so bagugenda sasanya bagenda gusasanyamu buli wamu tubalabe nti bagulaba kakati olwo abatatwagaliza olwo tibagenda kufuna omukisa ate okulaba nti omukolo gugenda mu maaso kakati nokwetaasa abantu abaleme kugwa mu mukolo gwaffe nsaba maama okkirize tuyite mu bwangu omukolo tuyitemu mu ngeri ya lukwakwayo wano tugende tuveewo bagende osaasanya omukolo guno ku social media nga ate wano tukoze tutya nga tubimaliriza si bwe kiri maama nteeseza bubi kakati maama okkiriza mbakkiriza ssebo omwana ono abadde ki obulwa bwabanga bugalo bwenakulese bulese kwezinga bwezinzi yongera obugalo amina bannange tebannadda wakyali waggale tulabika tubaleseeyo eri gye tuva bannange byakatonda kiki otukoze bannange otegeka omukolo ate nomala n'okutukweka ekisajja gwe kale katonda akulaba nemumanyi tetugwamu maanyi tuddeyo tunoonye omukolo nze nina essuubi muze nti omukolo guno tugenda kugufuna bwe tugufunira bwe tuti tugenda kulya emmere bannange timugwamu maanyi mwanguwe tugenda sanga emmere weddeyo kakati Doreen sanyukako naawe otutira ebifaananyi by'omukolo gwaffe anti wena olinga mpa abaana mwaba tagenda ku mukolo mwabaki okay 1 2 smile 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 Doreen sanyukako nolinga ezike 1 2 here we go. Okay, you go again. Okay. Yeah, kakati. Nawe tukubeyo. Tukubeyo nga toliimu kubanga ote ebifaananyi. Mudangira nnyo. Ebifaananyi obita. Baba, bo wafunye mugole. Binofaanana nga ki? Bo wafunye mugole. Yes. Let's smile. Let's smile again. Yes.
One more. Anti olaba. Kyalo. Baba siri munakyalo tonangira nnyo. Kyalo kibi nnyo bana. Swaza mu maaso ga mulamu. Aha. Okay, let's smile. One more. Okay. Leta ndabe. Kumaye goyinza otutira ebifaananyi. Toneesiga. Sikwesiga. Olaba kati kino. Wafunye Kino mugole. kiri mwezi olaba ekyo kitijja kukola. Ati tunule eri. Kandabe Leka muko. tufune okulaba. Weefugire omukolo gw'abano naawe. Olaba ekyo. Ekyo kiraba. Oba badde toyagala mbulabe lwaki wandeese. Bino ku social media bigenda kukola. Kati baana bange Wangi mama. mbasiibula mbawa omukisa nti mugende muzaale mwale. Mwaze ekika kyammwe. Amina. Teyanziza nnyo mama, teyanzeege. Katonda. Abange emikolo gyo njiraba igenda mu maaso mugyebale kale byo byange biriwo Ebiki? sebo gwera kimanyi nti wano mu Buganda omwana omuwala bw'aba afumbirwa senga alina okufuna ku bintu nange kyekindise fune ku mugabo ogwange nga senga. Oli musero. Sente zange obukadde 200 bwe nawa muganda wo makasi. Ogwo si mugabo. Ebyo si bintu tebimala. Ongambye ndi musiru. Oli musiru. What is going on? Please sit down. Tula wansi. Olaga wa. Kanete ulize konkomeo. Tula wansi. Kiki ekigenda mu maaso? Officer. Omwana ono nga bwe nakugamba nti nze amuweererera. Kakati omwaka guno bana ndi yasomye bulungi bwe bali kutusabira. Nitugamba lwaki omwana tetumukolera success. Success for what? Success party. Eyokusoma obulungi kakati gye tukola ne musanze ebyokunywa biweddewo babaleetera ebyammwe bafunire ebyokunywa. Ani akugenda kagala byakunywa? Gwe nani madam? Ono byayogera bituufu. Success yaki? Yogera Kakati yogera amazima. ofisa kituufu kiri nti Sirika. ekituufu kiri nti nsasula bya Katonda bbanja lye. Osasula ki? Banja lyaki? Kale bya school fees nga bwomanyi Sirika, can you keep quiet? Mukulu bya Katonda yatuwola miliyoni 2 ne zitulemerera kwe kumuwaamu omuwala oyo era kati leero gwe mbadde mmukwasa. Bya Katonda. Yes. Bulijjo tuwa statement ez'obulimba ku poliisi wano. Ogwo nagwo musango. Kubuzaabuza poliisi n'okugiwa amawulire ag'obulimba. Bulijjo otugamba nti gwowerera omwana oyo. Kakati ate mbu bbanja. Now, who is confusing who? Kale mama ya confusing. Naye nga sanyu. How? Excited. Excited gunde party. Afunye sanyu. Omuzadde afunyemu confusion ya success. What? Yesanyu lyo mwana ono naye nga nze muwererera. Sinze kuwererera. Ofisa yatuuka n'osibisa senga ng'agamba yayagala ofumbiza omwana. Yogera amazima. Ekyo bulijjo kye nkugamba ofisa. Ndowooza kati okiraba. Bulijjo nkikunnyonnyola. Ono mwami bya Katonda yayagala okuwasa omwana oli. Ono oba ugwo kennyini ayagala okufumbiza omwana oli. Amufumbiza ono omwami. Oli abo omukyalo ne mwami bagende bafumbe. Kakati kunyabo. Sirika. Chompalana. Gwe, madam. Omwana ono wa myaka emeka? Omwana wa myaka emeka? Kale kakati namuzaala Mama Regan ye yasooka okuzaala ne wayita ennaku ndowooza oba 2 oba 3 nange nenzaala oyo. Kale bulira. Gwe, how old are you? Nnakuwaza 17. Can't you talk? Yogera. Nnakuwaza 17. Kati ulira. Myaka 17. Alimba kiri 17. Eno defilement. Kiri 17. Gwe, uliriza. Guno musango munene nnyo gwa Naggomola era kooti yegenda okusobola. Kakati ffe kitugenda okukola nga poliisi.
katutwale file maaso tugitambuze paka wa DPP ogende mu kooti obulemba amateeka gakulamula linda kukatona ofisa Kibalama ofisa linda kukatona ate n'okunkwatako nakyo kimenya amateeka okimanyi tikimanya amateeka okukwata ku polisi ekyambalo kya polisi ensabo nsonyiwe kakati ofisa ekirungi onsanze omwana tanava mu nyumba ya mama wakyalimu kakati nze mbivuddemu nzikiriza ngende wange yamba polisi naye kuyamba kati nyambe nsonyiwe no mama tomvaamu mama nyabula buwangwa ki ono nazaala wosebwa amuka nzikiriza ngende wange mbivuddemu mbimazi nkwata pola ndi mulwadde kale wulira ogambye ki nyina kabotongo olina ne kabotongo oyagala kumusiga mwana mbadde nja kwesabikanga itawo tugende mbadde nja kwesabika kabotongo oyagala musiga mwana muto baba nawutwale ekisiba baba mbadde sigenda musiga mbadde nja kwesabika tugende ofisa situka mwenamwe muyiteewo tugende ku station mama onvuddemu muwulidde yogera amazima banange ono nazaalawo situka abange nzikiriza omukolo ogubuze ne kirabika kufe wano eno waliwo alina ekisiraani ekisiraani kye kituleetedde obutalaba mukolo Nganyo yalina ekisiraani uno ena ayambadde ebimpi kadi ebimpi obitwala ku mukolo gwa munne byonna olinga agenda ku mukiraabu obagambe muna ebisiraani bitambulira mugoye bumpi gulaba ekanzu sinangolole ekooti oyinza ogamba yabatemi bampuuta kyova ne muno omukolo yagukwese kuba engeri gy'oyambadde kale genda twalera ekisiraani kyo ate kati engeri gyotufuddemu n'omukolo tugenda naggulaba wamma muki tugende ffe tulye emmere ku mukolo abange mugenda waate emmere timugenda kulya mmere emmere genda ogyeriire kale nawe mutwalera ebisiraani byammwe ate engeri gyemugenze nakati genda naggulaba omukolo mumaliriza tukanyiza era biwedde endagaano gye tukoze eruwa byebyo oba kakati ffe nga poliisi ffe tetubeera wakati wammwe mmwe patiriza ebbiri mu ndagaano yammwe gyemuba mukkaliza ffe kyetukola tukufuna endagaano eno tukiteeka mu fayiro netukola additional statement kale Kijonjo LC1 muluka bino katubireke kuba byebyo bya bulijjo nze endagaano y'okukkiriziganya nze mwami bya Katonda musajja akeera nga ntegeera bulungi era nga sikakiddwa tukkaanyiza n'abooluganda lwa ekirabo n'oluganda lwa kirabo nti sigenda kuddamu kumuwuliraana yadde okumulondoola oba okumwesembereza oba engeri yonna eyeefaananyiriza mu ngeri nga gye mbadde mmenyamu amateeka era ebbanja eribadde lye mbadde manja terikyali wakati wange n'ekirabo wabula liri wakati wange ne maama kirabo n'omugenzi mwami alinnya kirino mwami Makansi kino tukikoze nga ntegeera bulungi era nga sikakiddwa nze awandiise endagaano mwami bya Katonda musajja akeera ababaddewo
Senga Joani Senga, Mama Kirabo, Mama wa Kirabo, ne Suubi muganda w'omuwala, nze Byakatonda musajja akeera musaako omukono. Okay, kakati ffe nga bwe nkugambye tugenda kukola additional statement. Omusango teguvuddeyo era omusango teguvunda, so kati gwe olina okwebeereramu. Okitegedde? Mama Kefa, ni wano tunonye omukolo gwa byatu nagubuze tetugulaba. Sirimba tuwa n'abantu bangi bambadde amakanzu bonna bazze ku mukolo tetebagulaba. Noonya ndi mu kunoonya kubanga tuli mu kubuuza naye buli gwe tubuuza agamba simanyi gye guli. Kale kanoonye naye pia n'ebigere enzozo nabinnuma kooye tunoonyezza. Kale kanoonye obusemba kubanga gugubuze. Kati olagawa olwaki ongoberera? Genda waka. Bw'oba ogenda waka olina kuyita wempitira nawe olina okuyitira. Mukulu gwange guyise lwa kisirani kyo era olyawo ongoberera. Wandeese. Tunalo nalulingo ng'omuzimu. Nze saategedde nti oli wa kisirani boto nga olwaki tokina. Nze saategedde nti olina ekisirani sandikuyise kugenda ku mukolo gwange. Sina kisirani. Tolina kisirani otya? Tokiyina otya? Ng'omukulu gwange poliisi ekulinyemu egere ne guyika. Si kisirani kyoyamalira mu bigoye byebyo. Akyogamba nze yagambye gufe. Si kisirani kyo. Lwaki wawasiza kaana kati? Kira mwana nawe olinga omusambo olina ebiviiri olinga ki? Tongoberera. Dewamwe. Dayeri. Kati nze ndagyo. Jack yava kunkubira simu kati kyanoonyeza omukolo gumubuze. Nga gubula gutya? Agunoonyeza ne gumubula. Va mu ebyo. Noonya omukolo wonna we guli. Byakatonda tumukwate red-handed tumutwale poliisi emusibe. Ng'ali n'ako akawala kawasa bamukube mu kkomera. Tuba tetwetaaga bujulizi bwonna. Ate tugunoonye tutya nga ne Jack ge twasindiseyo nga mbega. Nga gubula gutya golooza bagututte ku mwezi. Mulamu va mu by'egyo. Noonya omukolo. Tumutwalire poliisi emusibe. Bamuze sinaba kutandikira. Va nno mu ebyo lemerako. Tulwanirira dyalyo. Kati nkole ki? Lemerako noonya omukolo paka. Byakatonda ki kino kyonkoze? Nabuze ssente nengenda nepangisa ekanzu ne kooti nyirirye ku mukolo gwo. Nego osazewo omukolo n'ogukweka. Byakatonda oli mubi nnyo. Kati gwe osazewo omukolo ogukweke bukwesi bannange. Byakatonda ki kyonkoze? Onjagaza ki bannange? Kale nandibudde mu mabanja nene ndya ku mmere y'omukolo gwo nega n'emmere zigiridde. Kuzeloosi bannange. Amabanja ngenda gaddawa. Byakatonda ki kyonkoze kisajja gwe kale. Aya. Byakatonda kale. Nawulira abakatonda kyali kukola. Ndikudde ku mabanja nene ndya ku mmere y'omukolo. Nene emmere siridde. Amabanja ngenda gaddawa bannange.
byakatonda oli musajja mubi nnyo omuntu nanyirira nene odamba wadde kagisa kubeera ku mukolo gwo omuntu nyiriridde omukolo gwo nkoze buli kimu byakatonda kisajja gwe kale byakatonda oli mubi nnyo byakatonda kale kambonebone n'amabanja nga goli eweyagala bannange